Gaba. Yite number yo. Jekamuli. Ojirabye. Ngulidde. Ne oziba. Atotandika bintu bya kayana. Oziba. Awompa kuzange. Ompa kuzange. Sigenda kukuwa katigira. Kati kutula mukono. Leta. Yite esembayo. Kiki? Chu. Ojirabye. Ogo gumulu. Leta nchange. Gumulu 10. Gumulu 10 guwezedde. Gumulu 10 mu lukaga. Ulukaga lwaki nga tuzanya 10. Ati tulina okujjako ebina byakatabo. Nze kuliyo mmeka? Gumu 3. Kati omberayo otagumulu 10 mukaga nga nkuliyo gumu 3. Kitonsa bye bikuntamako. Tuba mata tuokayana bukanyi. Rodo okayana bukanyi. Kati soko mpe 3. Ate zaaji. Ati kuliyo gumu 3 ngo gumu lukaga. Nze kuliyo nyingi. Gusoko mpe zange. Hata kuliyo ntondo gonyi Gaba leta. Nazala kunya manena watonyiza nawe. Naza kukugamba bizibu byango nziza mata tonzibye bubbi. Ate wangambye kebizibu. Mukazi wange. Yakoze. Omukazi amfukidde omukazi. Omukazi uwo. Mukazi wange. Kitonsange na tusse ngenda kola ekintu gwali jja mukotino neyimirira. Kaza katono bwe kati weka kujjo. Andi wano. Yadokola bakatono kandi wano. Akola ki? Antami. Akola ki? Tampa kitiibwa. Omukazi ogula bampisamu amaso mulujjuddero abantu. Atya. Mubaana wonna. Akuvumira mbantu. Tampumangako. Simwina ko buzibu tampumangako. Akola ki? Omukazi tampa kitiibwa. Andabanga muganda we. Hali yandikulabye nga ani nga mubeera wamu. Atoli mulaluka toyawula mwami na mukyala. Ngenda kola ekintu njagula jambiya njiwagala nebake nayo. Atotema mukazi. Tutema mukazi. No kera nogamba omuntu ekintu. Nakibuusa amaaso nakiddamu enkeri nsobi yemu. Noje mugambe emirundi esatu. Oba webase lwaki omuntu akubuuza nga yazuukuse. Tasobola kulina nawe nguzukuse nakubuuza lumu. Bwe buzibu bwo. Gwe tokyala mbuzi bw'ekyo ekintu. Abanga agamba nti zuuka tugende. Kitonsanye nakola. Ngenda kola omukazi oli ekintu. Anna. Omukazi kirabika ndaba siva gyendi. Nja mukola ekintu. Machobola bakujoga. Ata era njoga. Omukazi okyakkiriza omukazi akujooge. Chobola abakyabayita nnyo empuuta, abakyabayita nnyo baddofe, bakyabayita nnyo bafala. Embozi yebadde taniso nyuma nani goyita empuuta. Ati kati omukazi byakukola nekyenkana. Omukazi okkiriza otyo omukazi okuyisaamu amaaso. Toli musajja. Ndi musajja. Otomanyi kikufuula musajja. Ati nange kinsonga lwaki nzize wa musajja munnange. Kikufuula omusajja kucapa. Kukuba. Omusajja ine kimufuula omusajja muggo. Ng'okuba ni baana. Ng'okuba omukazi n'omwana n'abagenderako ne maama we bwajja kuba. Omusajja mutuufu akuba mukazi. Omusajja omutuufu kimufuula omusajja kubanga ne bwayingira buyingizi waka buli omu adduka n'adduka nga bonna bamutya. Bakutya. Kibooko. Nze golaba nalyako ennumba byagaana. Wanya nnumba ne bigaana. Byagaana. Kati nze tekinnetagisa kulya nnumba. Nze olaba weewange wano. Antya. Ne bwandabako bulabe bwati ne bwatuluulya ne ndaba ng'atunuddemu bubi. Muggo kibooko. Ng'okuba. Nkuba. Kitonsa ng'okuba. Sikkiriza kummanyira. Sikkiriza mukazi kumpesaamu maaso. Omukazi butunuulizi ng'alina bitumbi mutawaanya omukuba. Ne bwajja n'ambuuza nga obudde bwambuulizza busiri mu mmodu za kubuuzibwa. Kibooko. Tukkiriza mukazi akumanyira atya. Okuba. Kati ne bwafumba bufumbi mmere. Omunnyo bwe guyitamu kibooko. Bwe gukendeera nga tegwanoze kibooko. Julira mu budde butali butuufu. Kibooko. Bwakuterera amazzi mutali butuufu. Lwaki abaganterayo ng'obudde tebunnatuuka bwe nnaabiramu. Lwaki abaguterayo. Kukuba kaba kamanyiro. Bagezi kwetominkiriza. Chapa. Kola jampa n'amannya. Feast of Legend Mongoli J3. Action Pact. Action Pact Feast of Legend J3 Mongoli. Zilaka nagamba nze Kitonsa tekazi kumanyiro mukazi amanyira atya. Kitonsa okuba. Atya. Feast of Legend era balangamba nga J3 daddy. Mpola. Kati tugeze omukyalo oyo biri byonna biŋŋambi. Olwo bwakuyimindako nga waliwo aragenye. Kimanyi nti n'enkyapa yaage emuwa amannyo olumu gakyuka. Bwakuyimindako nga waliwo bagenye. Siri. Aya basi. Bwanyimiryako nga tewali bagenye ne mbukuba. Mbera kibooko. Anko kibooko. Basi. Nze nkyapa omukazi. Sekiri omukazi ayiza atya. Katambuze kati oli mu mudu ekuba toli mu mudu. Nze zake tekyetaaga kuba mu mudu. Tekyetaaga kuba mu modo kukuba. Naye nze nkyendewunyiza kiri kimu abakazi balina emputu mu mitwe. N'obeera watu n'owulira ng'omusajja agamba akuba.
No muyimirire mabega. Katitola bali mu nyumba. Ayaluwa. Ali mu nyumba. Eyawa. Naye nageza abajo. Eyawa Kitonsa. Mu nyumba eyawa. Bakazi mutaba nampisa. Uya kuyimiride mabega. Wako ogerako wano. Ndo okuba omuntu ne Serikako. Okuba omuntu ne bwaba kuyimirira uyimirizi. Dakayo. Burushiri kuba. Chichi. Boloye. Fist of legend. Obadde chebe bya mu film gutola ba film. Yabiwulidde tuna. Mukulu ewakawo tewaliyo kubyakkola. Muhoze ewakawo tewaliyo kubyakkola. Totumanyira nawe totumanyira. Bakuba wano basiyo bakuba. Abasajja bomanyira. Kuba omuntu alekera wakamanyira ajja kugobako nyeme. Gwe kaddugala. Ene wote wabaye kubyakkola. Mukazi wa nvuma. Lwaki omumanyirire wuwe? Kera bukezi kujja kutandika kusongolera wano mimwa abasajja abakulu ne babasanga nga muli mu ngambo mulebera emimwa bwe muti. Balabe. Sirito mu mwago nga njogera nakukano kubanga njogera n'oziramu ze tomanyira naawe. Era ompita mwana wa nnyoko. Kituufu embozi yabadanyumya gwe bulushi. Gwe manstali. Insirike kicho kitaligo. Ongambe mukazi okuba. Omba mami. Uyesto onambe yemigawo. Mukulu ndaba oyogera nnyo. Oba byembadde ngenda okwogera bikulekere gwa babyogera. Ata akuba weefuge. Tomanyira nawe siya akuba. Walabe mami okuba abanyono. Owatusoke tweraga bw'oba okuba. Leka kunyiga nnyo tuuka kwebyo sana. Tusobola okweraga mukakati mukulu ogambye okolota. Ani. Ogambye okuba. Kuki Kazi wakuyimirirako okolota. Ize. Naddala nga waliwo abagenyi bongaabo. Obwo buzanyo tubuzanya nnyo naye nga sisa. Oyinza okunyimirirako neneekyaga tekisoboka. Kuba naawe omukazi. Obadde kinaawe. Oba famire ye. Njagala okumanya ennyumba si nsiimuule oli mu lugambo. Ebintu bye twaliriddemu ekyeggulo bibyo byepaakinze nga bwe byagala. Sabyozeza. Ekyo kibuuza nze. Badde mmanyi nabyozeza emirimu. Wakola emirimu. Kakanako. Ozze mu lugambo abakazi bwe balina okubeeramu abasajja mwe muli mu mugeya. Bakugamba ozze mu lugambo. Ate gwe tokigeza. Tosankula ki? Olaba Bulusiri. Mami. Najalaga wakitoza badna. Laba akatebe mukakola. Mukulu ewa bote botule waka mu ntebe. Kati wano si wo. Wano si wo naye nga mususiza ate akamanyira ate minogo bireeta. Nakuganda okukyale wange tebakyalawo. Ya nesibyeko. Bwakwesibyeko n'okola otya. Tosobola kuyingira mu nnyumba n'otuuleeta tewali TV. Kyeri. Naye. Oba tosobola kukyala ku TV n'olaba TV. Nsobola. Toyina byakkola. Ndina. Tokyalina ku mirimu. Oliko wano ogenda onnyumyako nga bw'onkuba. Nze badde sanyumyako ggwe. Kaakati taata mukulu pa ku sapatu yo. Yaji. Sijjamu sapatu. Sapatu. Oleta sapatu. Sijja kujijjamu. Mama. Tiki. Kirya. Pleka y'engalo zifunye wansi. Wawe. Ekiddako kidda ku ggwe. Kyaluka. Bakuba mukubikwe. Lero lwakumeka. Lwakusaka. Wama. Bale nebuuza ekimu nkubya kitu amaanyi agajjeewo obusungu abujjawo luno olunaku lwa leero lulwe. Yitako wano ku Mande owulye ekiboko bwe zikuba nekubirako ne banneyiba babuuze. Owaya otoveewo. Kyaluka. Basebo ne banyabo tubaniriza nnyo mwebale toyina byakkola genda ofune ku byokkola njagala okuwoninga abayiseeko emmanju nti mulina ekyetabo kye mwatulekeddeyo nga neetaaga mujje mu ki Mati taata Mati Kito Mati taata sole mama gokaaba newe batakubye zuba sole kale
basaba ne bajjabo mwebala okutwagala mwebala okujumirwa mwebala okutuwagira tubwerabira nyiga wano kapesa ka subscribe o subscribing obeere nga ate oyongerera ddala okutuwagira kigeeko akadako kakulu nnyo katwongerako kyamaanyi ate naye kakuyamba nnyo kakuyamba okumanya nti bakitonsa balina kibataddeyo ekipi temwerabira mutugoberere ku our social media bundles zonna platforms the Kitonsaz follow us like and comment motoka agebbeeyi bataata ne bamaama tebaagalanye follow us